Ani yakulese muno mukikomera. Na wambuza sikumani. Gwani? Oli loyagala kumanya. Inze Queen wa muno mukikomera. Abasajja bange babeera mmanyi omusajja wange. Ngulabye ku makya wali nga oyambadde obutawole bwo obeetesi. Kati nkulabula. Fa ku kyakuleese kwebaka. Bw'oba oyagala kufuluma, fuluma ng'oyambadde ebintu ebiwanvu. Toddamu kwambala buntu bw'obwo obumpi. Nnyabo, nsanze ndipize nnyo nga nabye nkwasaganya munda eno. Era siina buddemu. Nyawanne oyogera ebyo byonna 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 wange nzaasasulawo. Kati ogera oŋŋamba nti obuggya bukutte. Oli mwannyinaze, muganda wange. Abadde azze kunkyalirako ne muwerekerako. Naye tutuuse eri ne ŋŋamba. Shamina kuba omuntu tosobola kumbula nkumanyi. Ekikyo tekimubula. Era mulese na mukkubo mulese eri ne nkomawo emisinde. Sijje nkubuuzeeko omukwano. Elvin, osabye oŋŋamba nsobola obbikkiriza. Nkimanya bulungi nti oli mukunnimba. Nina program. Era bye ŋŋenda okufunayo naawe kenyi gy'oyagala okuntwala be yagala okumpa. Kanto. Bande nsaba onzikirire kale kuwerekereko. Naye oyina buzibu ki? Totegeera bwongo bwe bunafu kiki? Ye kati kankubuuza. We sibadde wabaddeko nako. Ye lwaki mbuluza gy'obeera nti sikumanyi. Naye kankuwoning. Akawala ako ŋŋenda kakuba. ŋŋenda kakuba nkayiwa ebinnyo. Bwe naddamu okukalanga kalinawo nga kaweekakwekwasaako wesinika ebinnyo. Bina njo bbiyo.